tubalamusizaako abantu ba Aisa Basajja Kabaka mwasize mutya basibo ne banyabo lunaku lwa mukaaga olwaleero ennaku z'omwezi 29 tukomekereza omwezi ogw'omukaaga nga bwe twakkaanya era bwe mukimanya abasinga buli lwa mukaaga olusembayo mu mwezi terubaako bannabyabufuzi bali abagundiivu ntera kufunayo omu oba babiri okuyambako okulungamya ku nsonga lubala bateesa bannaffe be mutatera kulaba nnyo oluusi abatera okuvaamu omu babiri basatu bana bataano naye nga nabo mubamanyi muganda wange Sewungu batera okuyita force estate abatola oluddaawo olwaleero oluba lunaku lwabwe nabo ne bafuna omukisa kuba abasinga bentera okuba nawo wano be bakulembeze ne mubali mulimu abakulembeze naye abatali ku mitendera nga gya palamenti gya disitulikiti nabo ne babaako bwe bannyonnyola ensonga ze balaba n'olwaleero we tujja okutambulira ku nsonga eziwerako naye nga bingi ebibadde mu ggwanga kozi mbalamusizaako sozi Kaddu Mukasa musajja wa Kabaka ow'edda ly'erinnya lyange ebibadde mu ggwanga bingi naye siyinza bimalayo kuba byenjagala ate nammwe mba mwogerako olunaku olwaleero pozi okukoonako obukoonyi katono nti enkya Egypt ne Uganda lwe basamba Uganda yejjeko ekikwa kuba lwe twaddayo oluvannyuma lw'emyaka 39 tetwava mu kibinja leero essuubi weeriri nti bwe katagirya waakiri ebiika amasumba ate era enkya Buvuma singa babadde basobola bandifunye ensonga gye beekwasa ne batagenda Ssingo Buvuma egenda kusinkana Ssingo mu Kattiro ku kisaawe ky'essaza wali sese yeyinza obbanyumizaako naye kale munaabiwulira etteeka lya traffic lya ZEPYA lye bayita express penalty nkiyite kagwirawo tukiyite kagwirawo we bakukwatira kati balina mashini zinnyingi bakira bugezo ate namba y'emmotoka ne bw'oba erina ebbanja lya poliisi nga ofuna ekipapula era olusaamu ennamba yo wali nga banyigako ng'ekuloopa nti alina penalty bweziti aiza osasulirawo ku mobile money oba emmotoka ogirekaawo n'ogenda osasula n'okomawo n'ofuna emmotoka yo tebajjanga kutawaana banoonya etteeka ly'abalandlord mwaliwulidde n'abapangisa insurance ey'obuwaze buli munnayuganda baagala obeere ne insurance bizibu bibadde bibaddewo naye nga ku musaala gwo kwe bajja okujja kati abatali bakozi abatalina bitongole mwe mukola awo tunaalaba ekiddirira property tax eyo yatabudde nnyo abantu nayo naye Lord Mayor n'abeekawempe Speaker mweraliikirivu Parliament emirimu tegikyatambula ebbanga erikyabulayo okulonda kwa 2021 naye tuli mu 2019 kaŋŋambe ekyabula emyaka 2 ababaka mubalemesezza okuteesa lwaki ŋŋamba mmwe kubanga bo tebeesimbyewo bo be baliyo mmwe abaagala obbeesimbako baba mu Parliament mmwe ng'eri muli mu kakuyege wansi kati nabo bagamba tetujja kusigala eno mubalemesezza emirimu eri waggulu mu ggwanga mubasika mubazze eno wansi nammwe gye muli mu kakuyege wammwe tujja kutunula ku nsonga ng'ezo tulabe ne iPod bamaze okuleeta ebbago lyabwe mu tteeka erigenda okukugira abamu ku mmwe abagenda okwesimbawo naye munzikirize nsaasireko kubafiiriddwa abantu baabwe mwenna balina abantu abagenzeeko kitalo nnyo naye mu ngeri ey'enkizo ku b'ekyalo kyange Emityana Butega Ssingo wali abatamanyi twafiirwa maama waffe awo omulala ate Robina Lubowa badde Namwandu Lubowa mumumanyi azaala baganda baffe muli Bamuleme Kisenyi Sekidde ne bannanga abalala Bakkeeya ate ne Mwami Mulondo ebyo byonna nno bannaye njogera ku kyalo kyange abaziika maama mwe mujjukirawo oluvaawo eka bwe bati nnyumba nga 3 omu n'afa n'okuddako eno ennyumba nga 4 n'omulala benjogerako kwe ganjogera ku bakadde bange nabo bennyini Mwami Mulondo Butega kitalo nnyo ne mukyala Namwandu Lubowa nabo kitalo nnyo ate ekyennaku era ku Butega bw'osusaawo enju nga 7 muganda wange Fred Semwogerere naye yafiiriddwa maama we kyannaku sisobodde muwerekera bamuziika Buddu Bukomansimbi olwaleero Fred Semwogerere okuva wansi eri mu bamuzeeyi Katende maama we yatugenzeeko kitalo nnyo Mukulu Saddam lamusa ku bantu dakika emwemu tutandike mangu abatulaba mbalamusizza ate
ne Namusa ne bannange bano abafunye omukisa okuva ate mu bali okujja eno naye ne bali bagufuna olumu nabo batera okujja ne batulako wano ku lunaku lwabwe ne bali Fourth Estate nga Honorable Sewungu bwagiyita olumu mu byobufuzi tugiyita third voice. Wabeerawo voices bbiri naye bwe wafunikayo voice endala tutera kugiyita third voice nabo mbalamusizza. Naye njagala kwetonda nti ku Saturday ewedde saasobola kubeera wano ng'ate nali nina okubeerawo. Twafiirwa, muganda wange yafiirwa omwana, ate ffe abasiraamu mutumanyi olwafa kukulu nga tutwala kumuziika kyekyannemesa okujja okubeerawo. Njagala kwebaza abantu b'omu kitimba Butambala bonna abajja ne batuziikirako. Muganda wange Ismail Kityo yafiirwa omwana, ate nenfiirwa era ku buko gye bazaala mukyala wange, nenfiirwa ssenga wange. Njagala kusaasira taata wange anzaalira omukyala Mzee Sennabulya Engeri balya Mpongo Gomba, era twagenda ne tuziika. Ate nenfiirwa ku lunaku olwaddako nenfiirwa ate mwana wa ssenga wange Kawempe ne tumuziika era Enkowaawo. So mbadde ennaku zino zonna buli lunaku nga ndi mu kuziika. Ssebo nga mmaliriza, abantu mbadde simanyi nti TV bagiraba mpaka Lira. Erira nina mwannyinaze alirira eyo ku stage bagiyita Juba stage. Akolera awo naye bamuyita Mama Rita, mwannyinaze yennyini. Yanga nti tuli tubalaba bulungi ngera ne baga nti oyo mwannyinaze, ne baga nti olimba gwoli weno weerira, yafuuka ddi mwannyoko. Naye nga mwannyinaze yagendayo bugenzi kukola Mama Rita. Mwebale kutulaba abeerira. Ate bamanyi Oluganda. Abeerira tubatumidde nnyo bannaffe. Nabe nansa naawo ku masitoowa awali Shafiki Sesanga. Shafiki Sekandi mwewale nabangambye balaba. Mathias. Amanya nze Lukwago Mathias, chairman Kansanga w'omuluka gw'NRM publicity sub county era ya NRM, naye atakkiriziganya n'NRM byekola. Atakkiriziganya n'NRM byekola. Obe ebimu byekola sikkiriziganya nabyo, kubanga byonna tugoberera ssemateeka w'NRM ne manifesto. Bwera bwe nsoma muno ekyomukisa kye nebaza bazadde bange nze nti bantwala nembeerako. Tujja kutuukayo. Ndowooza kyewandigambye nti chairman wa NRM w'omuluka gw'e Kansanga atakkiriziganya n'ebimu abamu mu NRM bye nga tebagoberera ssemateeka ne manifesto. Mbadde saagala oweeyo kibiina kyonna nti bekikola byotoyagala. Anti honorable atakkiriziganya ngoberera ssemateeka. Katuleme kubagaya birowoozo. Alonda buuza ku bantu. Eyanze nnyo mukadde wange Kayiwa Haruna, omumyuka w'omwogezi wa Jema. Mu kubuuza kuno nsooka okusaasira abalwanyizi b'emirembe yonna mu nsi olw'okufiirwa chairman waffe Dr. Ali Murusi, abadde chairman wa Muslim Brotherhood. Bwe yafa siyinza butakozesa mukisa guno ogwa TV ya Kabaka okusaasira abalwanyizi b'emirembe yonna aba democracy, kuba yali democracy eyatuuka n'amusibisa n'ebyavaamu ebyo. Sebo era mu kubuuza kuno Honorable Kyanjo olw'akasuso y'aka amaloboozi ne Reverend Santos vice chairman waffe owa Jema, era nziramu okukatiza mukulu Sadamu kyayogedde Elira Soloti batulaba, era Reverend Santos bakuntegeeza nti ataddeko TV basobole okutulaba. Sebo neyanza nnyo neyanzeege banne mututegeera amaaso. Moses. Nange nyongera okwegatta ku bannange tuziza okubaganya ebirowoozo ku TV ya Kabaka nti banne mwe bali tutegera matu n'amaaso okutwaliza awamu. Nenyongera n'okwegatta ku bannayuganda abagumidde obulimba bwa gavumenti ya Mwai Museveni okutwaliza awamu nga NRM
yasuubiza ne pads abaana okubawa pads naye nakyo kikyagaanyi yesuubiza n'enkumbi 3 buli maka naye Moses n'okukubuuza nkyagenda mu kubuuza nsembyayo mu kubuuza kwange abantu beebulenga mu kikaaya abali mu lumbe lwa mukyala Nantongo sisobodde kwegatta nammwe mu kaseera kano naye ng'oluva ku mirimu gya Kabaka gino ngenda kubeera nammwe olwaleero ssebo mwami Kaddu Mukasa olumbe lw'omuzeeyi oyo balwabya yali mukadde wa myaka 94 naye olwaleero twabya olumbe mpozi n'okutuusa obubaka bwa People's Government nti munywere bannange ojja butuusiza wali mu kuteesa okubuuza akakukomaawo mbadde nsaba kutandikiraawo mukulu Saddam ku nsonga ennyingi zemmenyeeko mwe bwe nabatuukako onoonokolayo ku gy'onooba otunuulidde ekukwatako obutereevu waliwo mukulu Saddam naye lino ndooza walyogerako dda iPod kyaddaaki baavuddeyo n'obubage ku ba independence mwabategeka okwesimbawo nga ba independence babaleetedde etteeka lirinda kuyisibwa buyisibwa palamenti lifuuke etteeka ng'etteeka lino libagaana nga bagamba nti waakiri bw'oba tojjire ku kaadi ya kibiina bagambye emyezi 12 gwe mwaka mulamba langirira ng'ekyabula omwaka mulamba nti sigenda kujjira ku kaadi ya kibiina ndi independent naye bino ebyokumala okwesimbawo twakakazaako akamyufu naye ze bayita primaries naye bwe njogera akamyufu mukitegeera mangu n'ogenda mu kamyufu ne bamala okukuba akalulu n'ogaa ate kati nziruse kwesimbawo nga independent baagala ekyo etteeka libeere nga likukugira tokkirizibwa bo bamaze oddibaga lirinda kuyisibwa buyisibwa ekisuubirwa nti liyinza okuyisibwa kuba kyagenza okutegeeka nga mu palamenti ng'oggyeko NRM ebibiina ebirala byonna ne bwe byegatta nga ba independent be babisinga obungi kyokka ate nga mu kwesimbawo abasinga baasooka mu kamyufu bwe baagwa nakyo tujja kutunulawo eruddaawo oba mukkiriziganya nakyo nga bwe batannaliisa ebirowoozo byammwe banaabitwala kubanga wookitunuulirira kiba kitya nti bw'oba wagwa kuba mu kamyufu wali ate bw'ojja independent n'owangula eyakuwangula mu kamyufu awo waliwo ensonga eyagala okutunuulira ne teeka eddala ndowooza Saddam nja kusagwa otandikira eno ku tteeka ly'aba landlord ne ba tenant palamenti yaliyisizza kubulako mukono gwa Mr. President mu bitonotono bye saagala kumalayo kuba gw'ogenda oddisoggola ekyokusasula mu nsimbi engwira naddala mu kibuga Kampala mwe kibadde etteeka lyakiyimirizza Uganda ekozesa shillings lwaki ate abalimu bwe bagenda okusasula babasasuza mu ddoola mulinga abagamba nti eza Uganda tezikyali nsimbi ekyo ne bakkaanya okugoba omupangisa oyina muwa notisi ya myezi 6 ne okwongeza tekuubengawo buli kiseera naye nga ne 10% teesukkengakaawo kyokka nga n'okugobwa kuli okumwegisibwa okulula eba court order. Saddam okkiriziganya nalyo mulimu emiwaatwa nga president tannasaako mukono oba ogamba nti weewaawo weewaawo kakati ekisooka njagala kino okutegerekeka obulungi nti etteeka eriruŋŋamya bannannyini nnyumba n'abapangisa lyali lyalwawo dda. Okay. Lyali lyalwawo era mu kulwawo lireese okunyigirizibwa kungi oba okunyigiriza kungi wakati wa saidi zombi, wakati w'abapangisa ne bebapangisa buli saidi ng'enyigiriziddwa okuba nti no tewabaddewo tteeka liruŋŋamya bulungi bupangisa. Wabaddewo etteeka naye ng'etteeka kkadde era nga bw'oyingiza omupangisa mu nnyumba wabaddewo etteeka ekkadde mwe bayingirira bw'obanga oyagadde kukozesa mateeka naye kwegamba libadde lyakaddiwa. So kakati nze ndowooza nti kino kyabadde long overdue okuleeta etteeka lino. Ekizibu ekiriwo kiri nti ekiseera ogenze n'ogamba nti ba MP bonna tebakyagenda mu palamenti kati bali mu byalo bali mu kampeyini
kakati etteeka lyonna lye muleeta nga likwata ku bantu ne mulireeta mu kiseera nga mutunuulidde campaign kiba kizibu nnyo okubeera rational nga muteesa ku tteeka eryo. Kiba kizibu nnyo abantu okuba nti be muliteesaako objectively. Kakati amaaso gonna agasinga gaba gatunuulidde campaign, gaba gatunuulidde bantu mwe mujja obululu. Kakati mwesanga nti bwe liba ligenda kubaako nga lina sayidi bbiri nga lijja kunyiga sayidi emu gye musuubira nti eyo sayidi temujja kugifunamu bululu. Kakati nze kwe kusooka mwentunuulirire etteeka lino we lyajjidde nti lyazze nga Pulezidenti Museveni yennyini atunuulira kalulu naddala mu bitundu eby'ebibuga ate nga mwe muli abantu abangi ate nga be basinga obutamulonda. Lyazze nga bamemba ba paalamenti bonna oba wa opposition oba wa NRM nga batunuulidde kalulu naye nga akalulu balina kukajja mu bantu. Kakati ng'okuliteesaako objectively nga si kyangu. Kati buli kyazze kyonna mu tteeka muno nga kirabika nti nno kyandinyigirizaako sayidi y'aba tenants oba abapangisa ne kiba nti kyabadde kyangu kyakuyitamu olw'okuba nti abantu batunuulidde campaign zino ezijja. Mr. Dam, olinga ngamba nti bwe lyazze lirina gwe linyigiriza. Of course. Era kwegamba ensonga lwaki nti kakati njagala kugendamu nti bannannyini nnyumba babadde banyigiriza nnyo abapangisa. Kyokka nga ate n'abapangisa banyigiriza abannannyini nnyumba. Batya. Of course babapangisa bava kiro mu mayumba ne batambula ne bagenda ne badduka ne bagenda. Abapangisa bayinza okusiba ennyumba n'asibiramu ebintu n'atambula n'agenda ne wayita emyezi 6 nga talabise nako. Kakati n'oteeka birango ku leediyo kumunoonya nga tomulaba naye bw'ojja n'omenya ennyumba eyo olwo najja n'agamba eyali amaze emyezi 6 nga tasasula najja n'agamba nti mwalimu obukadde bwange 6 mwalimu bino mwalimu biri. Ebyo byonna abannannyini nnyumba nabo babadde babifeesinga ku lw'abapangisa kyegaye nti etteeka lyadde lyetaagisa ku sayidi zombi. Kyokka n'abannannyini nnyumba babadde bajja naga nti wakagenda mu nnyumba emyezi 2 nti njongereza ebadde kakadde kamu njagalamu akadde kamu emitwalo 6 mu kiseera kitono bwe kiti. Kati ebyo byonna byonna babadde byetaaga okuhandolinga naye kyegaye nti nga tebyetaaga kuhandolinga nga mutunuulidde kulonda nga byetaaga kutunuulira nga mutunuulidde Uganda gyeraga. Kangende ku nitty-gritties eziri mu tteeka. Bw'ogamba nti omuntu okumujja mu nnyumba muwe notice ya myezi 6 bw'eba nga ennyumba gye nakuwa nagikuwa kugisulamu naye nga we nagikuwa okugisulamu ali wano n'ali wano n'ali wano n'ali wano bonna basiraamu bonna basiraamu abali ku nnyumba zange ezo eziri awo oli haji olina ennyumba zo Neboto bahaji naye nga abapangisizaako basiraamu basingako ate nga saakigenderera nti bazipangise naye nga be baliko. Kakati gwe John obanze zeveriyo waŋŋamba nti ogenda kupangisa nnyumba eyo era ogenda kutundirawo kyakala katugambe ebyamaduuka ebya bulijjo. Kaakati oddidde ennyumba eyo ogitaddemu embizzi. Kaakati oleese embizzi oleese olukalaayi lw'embizzi okola ki? Osiika ku nnyumba eyo. Kakati ogamba nti bano nze nkuwe notisi ya myezi 6 nga Baharuna atudde awo bajamada batudde wali gundi atudde wali Bahamisi emyezi 6 nga balinze bali mu kawoowo kaki kambizzi kebawunyiriza. Kakati nze ndowooza nti omuntu bw'oleeta egundi efaanana bw'ete etteeka nti ono muwe myezi 6 oba tewabadde considerate emyezi 6 ng'akoze eki
kwemba muwere emyezi 6 ng'akoze eki notice eyo etteeka lyandibadde nga ligenda lyeyongerayo an extra mile ne liga nti emyezi 6 senga kino na kino na kino na kino bwe tuba nga twasayininga contract eyo yeyandibadde esinga okutunuulirwa nti bwe mwali musayininga contract biki bye mwateekamu. Yagamba agenda kukolerawo ki bw'aba yagamba kusulawo yes abe ng'asulawo bwe liba dduuka erya bulijjo ereme kukyuka nti bbaala we basiikira n'ennyama eri yes kuba etteeka lyo lyagenze maaso ne lyogera ku kye bayise other amenities nti bw'aba alina ebirala byakoleddewo osobola okukyusa mu ssente ebyo nabyo n'abisasulira naye nze nyinza okuba nga ekyokubisasulira si kyenjagala kubanga nga ndaba nti kyakola kigenda kukosa bano bonna bagende nfiirwe nyinza n'okuba nga bano nakola nabo ne contracts ti ku nju zino tekuliteekebwako ki mbizzi nga bo bajja nga ekyo bakimanyi mu bwongo kakati bo oluusi n'okunsuwinga nga bajja kunsuwinga naye n'ekyokubeerawo bubeezi ne bagenda nga tebansuwinze nze n'enfiirwa ssente ekyo mba landlord tokoze eki tomukonsidarinze so nga ate sikkiriziganya era nakya landlord kujja buzi n'asikola muntu kuba takyakkiriziganya naye n'amugoba bugobi olide now ekintu ekisinga mu landlord ne tenancy gundi law kyandibadde mwakkiriziganya ku ki etteeka lyandibadde enforcinga nti bw'oba ogenda okupangisa gundi ng'akuwa ssente ze musooke kukola ndagaano mukkiriziganye ku bye mwagala byokkiriza ku njuzo nebyotokkiriza aseeko omukono ng'abitegedde exactly nga bwe tugamba nti bwe ndiba nkugoba mu nju ndikuwa ebbanga bwe riti era ekyo nga tukiteekamu ki mu ndagaano bwe tuba tutaddeko mwezi gumu nga kyetukkaanyiza ng'okukukkaanya kwaffe etteeka lyandibadde nga likitwala nti that is a contract we have signed era tukkaanyiza naye omanyi bwana Saddam mu nkola eyo mu ggwanga wateekwa okubaawo etteeka erifuga gonna lye tuyita supreme law nga bwe kibeera mu constitution osobola okukola amateeka ge amalala gonna naye tekigaana ate kusaawo etteeka erya ssemateeka erifuga gano amalala gonna amatono osobola okukola eyo endagaano nti bw'omala omwezi nga tosudde oba ebiri naye tulina okubaayo ne supreme law egamba nti etteeka ly'eggwanga lyo ligamba ki anti kyenkugambye nti etteeka ly'eggwanga lyandibadde liteekebwawo naye nga mulyo mwe muli nti bano bwe banaabanga bakkaanyiza bakole endagaano ng'etteeka lifoosinga nti abantu omupangisa ne nannyini nju bateekwanga okukola ki endagaano mu ndagaano eyo banaateekangamu bye bakkaanyizaako bwe babikkaanyaako eyo endagaano etteeka eriri gibale nti that is a contract kubanga tebasobola kukola zifaanagana kwegamba naye ndowooza tekizibu by'eggwanga okuteekawo etteeka erifaanagana ekyenkola nti etteeka erifaanagana baliteekewo naye nga mu tteeka mulimu emuli nti mukolenga endagaano kakati ebinaaba mu ndagaano kooti etteeka teriyinza kubyogerako kuba toyinza kukola tteeka nga lyogerako every nitty-gritty mu bye muliteeka mu ndagaano etteeka tebalikola bwe batyo etteeka balikola nga lyo liteekawo framework kati framework omwo mwe mukolera mwe mujja mwe mukolera naye kakati netteeka eryagenza okutandika okuteekawo specifics ne ligamba nti teebereza bagambye nti buli okugoba omuntu mu nju oteekwa okuba ne court order njagala mumbuulire omuntu ali Empigi ennyumba gyesasulwa emitwalo 10,000 ezo 15,000 bw'agenda okusituka awo agende mu kooti agambe nti nti Lukwago yandyazaamaanyizza ennyumba yange yandyazaamaanyizza 5,000 nga tasasula kakati nsaba kooti emungobere muki emungobere mu nju owulira kakati ekyo olaba nga kizibu mbadde nja kukusaba katumale okuvaako wano katono bwe tujja ogenda kutandikira awo era owunzike ndyoke ŋŋendeko mu balala zimba ensi
kuzimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda gye tuliko tuli kubiri mu ggwanga. Mukulu Sadamu maliriza mu bwangu, njagala mpite ne mu bano ne bali bonna njagala baggweyo olwaleero. Kaakati waliwo ekintu ekya toilet. Ekya toilet kibadde kikyamu nnyo kwegamba okupangisa omuntu ennyumba ate n'omusasuza toilet mu kizimbe mwe yapangisa. Naye etteeka abaalikoze tebaatunuulidde ekizibu ate balandiroodi nabo kye basanga. Kubanga senga nkupangisa akafo mu arcade, kakati abajja okugula n'abatajja kugula kizibu nnyo okumanya baani abazze okugula n'abazze okutagetinga toilet. N'abazze okutagetinga toilet. Mu arcade muyinza okuyingiramu abantu 2,000 naye ng'abasinga ku bo tebazze kugula, wabula obwongo bugamba nti wano bwe nkyamawo ne nnamuza nja kugenda nfune ki nfune kwega neeyambeko. Kyokka nga buli lufulashinga olumu olwa toilet olw'amazzi kumpi kidomola kiramba litaaga 2. Kakati oba onnayo badeni bw'ogiteeka ku nannyini kizimbe kiba si kirungi. Nze ndowooza weetaaga okutunuulira baawule bagambe nti at least abantu bwe mpangisa ekizimbe gundi gwe mba mpangisiza abantu be bati be mba nsuubira nti bagenda okukozesa toilet oba bafune regulation. Kubanga omanyi Mukulu Sadamu okusha toilet. Yes. Embeera teyeebereka mu kibuga. Yes. Tetwandigitunuuliza nnyo ndowooza awo ekirowoozo kigende ku ludda lwa gavumenti. Yes. Ti gavumenti okuva lweteyina public toilets ezimala mu kibuga bakonsidaringe bannannyini bizimbe nti kye bayita subsidy. Exactly. Bagambe nti amazzi ga arcade bw'eba unity kangeze nti buli unity ya siringi 2 bagambe nti eya arcade gavumenti ebasasulirako oba unity ya 5 kubanga eba eyambako obutakyafuwaza kibuga omutali nekibeera nti gavumenti eyambako okusasula ku mazzi abantu baayo ge bakozesa. That is a very sober idea. Kubanga bo batunuulidde butunuulizi kugamba babasasuza eza toilet babasasuza amazzi banditunuulidde ne ku badeni nabo gye balina. Tugenda ku petrol station nga kuliko toilets naye osangako akasumuluzo era omala kasaba. Kakati ebiseera ebisinga ono agenza okunywa amafuta yasaba akasumuluzo oba oliawo ne bazze nabo. Naye bw'ova buvyeri nga buli anaava eri ayingira buyingizi petrol station y'omuntu kubanga yagiteekawo n'ateekawo ne toilet wesanga badeni ejja kuba nnene. Kakati esembayo dola kizibu nnyo balandiroodi kye babadde bakola abapangisa okusasuza mu dola. Naye nze era bwe nandibadde nga nkola tteeka sandigambye nti tewaba landiroodi tewaba tenanti asasula sente mu dola. Nandigambye tewaba etteeka teryaga tewaba tenanti lyaganye balandiroodi kusasuza bali mu dola. Yes. Kuba luli kibadde wanuwe naye tebagaye gwe tenanti bw'oba ogamba nti mukama wange siyina siringi nina dola tebakuganye. Kakati nze njagala eyo relaxation yesigalewo ti oli bw'aba aleese buleesi nga ye asasudde mu dola nga teriteeka limukwata nti teri landiroodi ayinza kugaana dola netteeka ne bali mugaa siringi n'oleeta dola tayinza zigoba. Now nze ekyekkooti okugoba omuntu mu nnyumba ku kkooti njagala kukinfasayizinga. Omuntu owa siringi 5,000 tasobola kugenda mu kkooti kumusindika mu kkooti duli etteeka eribaddewo ekkadde libadde lirina kye bayita tribunal nga kwegamba nga mugenda mu arbitration bwe muba mulemeddwa okukkanya ne mugenda mu arbitration. Kaakati ndowooza nti bantaddewo tribunals ezo ne zikka mpaka wansi nga zisobola okusalawo ku nsonga ezimu ne bagamba nti naye bwe ziba nga obupangisa butuuka mu currency point bwe ziti currency point kwegamba buli currency point erimu oba 2.2 kati zonna ezibaamu ku standard kwebera nti obupangisa mu kukitegera amangu currency point kijeyo kigambe nti ennyumba bw'eba etuuka mu ssente bweziti. Yes. Nti ezo ssente bw'eba etuuka mu ezo oyo okumugjamu
bibeera bya kkooti. Nze ndowooza awo bandibadde nga bakyanguya. Mu bumpimpi etteeka lyatunuulidde ebibuga. Tebaatunuulidde ow'Ebutambala ery'Eŋŋando, tebaatunuulidde ow'Essekanyonyi mu kyalo, ow'Empiriggwa. Exactly. Kati n'ekyokubiri kye baatadde mu tteeka nti kkooti esalenga emisango mu bwangu. Obwangu obwo era kkooti etteeka lyandigenze maaso ne libwogerako nti omusango gw'obupangisa gwandibadde wakati mu myezi bwegiti, kubanga bwe batakola ekyo emisango gijja kubeerayo. Owitibwa Mayiga yawozaako omusango emyaka 10 gumu bwe guti emyaka 10, naye nga ne gwawozesa nga gwagenda n'okugwa nga n'okufa yafa dda. So nze ndowooza nti etteeka ddungi, naye baleme kulitunula nga batunuulira bululu, batunuulire ba landlord, batunuulire ne ba tenants, n'ebitundu babitunuulire. Ate batunuulire n'okumanya nti bakuliyetinga kati ebibuga bingi. Ebibuga Masaka, Mbale, wa baagala kubigaziya. Mu kubigaziya oyagala abantu abanajja okuzimba ebizimbe, okukulaakulanya ebibuga ebyo, abamu nga bali bweru, abamu nga bali wano. Etteeka bw'olikola nga teriri unfair, oba totunulire development mu maaso nga liri unfair, oba totunulire development mu maaso gyeraga. Kankusaba okomaawo Lukwago Mathias, gw'ogenze ku nsonga kyo nabadde kulanira nabawadde eya iPod wagiwulidde ku ba independents. Mukama wange neyanziza nnyo neyanzirike. Amannya nze Lukwago Mathias, chairman Kansanga ow'omuluka ow'NRM. Katono nnyo ngenda kwogera ku buntu buna. Ngenda kusooka ne NRM ne chairman wange ono w'ekibiina. Ekisooka nze ndi NRM, sisuubira na kugivaamu kati, naye nnyina ebintu byesikiriziganya okuva ku chairman mpaka wansi wano engeri gye bajja bakolamu emirimu gy'ekibiina kyange kino ekye-NRM kyempagira. 1, Joe yagenda n'agaba ssente ku State House. Bwe twatuukayo ffe ng'abakulembeze abalonde, soogera nti siina kifo, ndi chairman Mulamba, ntwala Muluka Mulamba. Bwe twatuuka wali nagenda okulaba ng'aba-DP bali awo, ng'aba-FDC bali awo. Ne mbuuza Mulangira ono atera okujja wano. Wasajja. Ne mugamba Mulangira, nkumanyi oli w'NRM munnange. Abantu b'opposition bansooka batya okufuna ssente nze nga ndi w'NRM ate nga ndi mukulembeze. Naŋŋamba zino ssente si z'NRM. Pulezidenti nkubula nje njogera ku nsonga yange, nyina ensonga nnya. Tofaayo ogenda mu maaso. Naŋŋamba Mulangira, zino pulezidenti yaziwadde bavubuka bonna aba Kampala. Ne mbagamba buli omu aleeta ebbaluwa okuva mu kibiina kye ekimukkiriza okutwala ssente wano ez'NRM, kubanga wano State House buli omu akimanyi nti ya Pulezidenti Museveni. Si ya Pulezidenti Besigye oba Mawu oba Pulezidenti omulala akola ki? Mathias, State House ya Uganda. Kati ya Pulezidenti Museveni. Ya Uganda kituufu, naye nga wali kati bakubuuza ani asula mu State House omwo. Ensoga nti Uganda yonna esula awo. President wa Uganda ye Museveni yasula mu State House. Kati chairman w'NRM nze nganze. President alina abantu 3 ku kyalo, okuva ku kyalo be yalonda naye tibalina mulimu. Obuze chairman w'omuluka kyakola ng'ow'NRM sinkokoza nadizi weFDC yakusooka okuzifuna. Chairman wa district atwala nze wanga ntwala mu Makindi mwami Lukyamuzi yanga nti president tulima n'otulimba emmotoka musajja kati mulimba. Kati nze bano ab'NRM bali bawulira bakana baasha bo tibagala kwogera ku bibi bine biri muki mu NRM. Naye nze ndi mukulembeze w'NRM ate sisuubira givaamu. Naye mbadde ngamba Mathias awo Mr. President wandi muwaddeyo ku bubonero okuba nti bw'agenda okuwa ssente ez'abavubuka oweFDC amuwa, owa DP amuwa, owa UPC amuwa, oyagala asigale na nasi wa mukange bamulonda nga president wa Uganda. Kati oyagala yatunulaga nti Uganda erimu ba NRM. Kati ekirungi oli musajja muganda nga tonnajja kasubi ku liiso lya munno osooka liryo. Ab'NRM gye bali wansi bakaaba bakiti kya muwogo mulabe bwafaanana wuwe.
oli ali mu suuti ate yo suuti kati olaba yefaanana ya muganda wange oli asembayo wamma wa kamera nsikira ku kiti kya muwogo sika ku kiti kya muwogo osike n'oli muganda wange muto wange oli wuuli asembayo olaba balina oli ayina n'ettayi olaba bati balina muganda wange ddala oli asembayo ddala olaba essuuti era oyinza n'okugamba naye osike n'essuuti ya kiti kya muwogo kiti kya muwogo abalabiro yali mu suuti ey'obukuubo n'oyo kato asibye ettayi naye wa NRM oli muganda wange ddala asembayo ali musati oli sendege Aisha oyogera bwogezi Aisha oyogera bwogezi amuleke Aisha naye abantu balabye oli sendege ali mu suuti kiti kya muwogo ali mu ya black kati oyinza n'okusanga nga muganda wange oli eyo essuuti eyo ng'egiguze ku ssente z'enaalemu naye nga kiti kya muwogo talina wadde nze nsaba pulezidenti ku nsonga y'enaalemu eno asooke kutukuza ffe ab'enaalemu nabaana ab'opposition batwegombe olwo ŋŋenze ku nsonga endala eyokubiri nina ekintu kyentunuulidde wano mu KCCA Lord Mayor tuwagyogeddeko ebintu ofiisi bazimenye lwababuuza ebiwandiiko lwe basasula abantu lwe batalina kusasula lwe bamenye ofiisi batwale ebiwandiiko kino kyazzeeno ekinjujukiza waliwo amama Mbabazi yali awaabye omusango gwa byakulonda nga Honorable Mabikke y'omu ku balooya baatuuka omumubuuza naga nti ebintu sibiraba byambuzeeko Mabikke gwe byabulako gundi mwema lawyer sorry Honorable Ansonyi ebintu bino nsaba kituufu neetonda nsaba Nsonyi n'ebintu bino lukwago lwatuuse okugamba nti Saddam mubbi nti oba okumanya mugeza Saddam simubbi nti Saddam mubbi mu KCCA era kati kamukwateko fayiro lwezikolaki n'ekitongole kya KCCA egenda ku mulyango wenyini wotandikira bayinza okufuuza mpaka mwanda paadi ddala ebiwandiiko ebyo ani abimenya bwe babimenya babikasuka ne babiyisa mu bbanga oba wabeera wabitwala buno bubbi butegeke buno kyenalabye nti okunoonyereza kugenda mu maaso kati kuno okunoonyereza era nti batandise dda aba CID banoonyereza kino bajja kunoonyereza emyaka 10 nga nerukwakuta kyali meeya nga nange sikyali mugundi kati tutolabye ekyokusatu Honorable Nantaba wano ate abadde ki buno naye buno Nantaba soma amawulire ga leero bamututte mu kkooti bamugamba nsomye ku mawulire gali awo nga wadde muganda wange onzi ab'NRM tasobola kugula mawulire w'NRM onzi bwenga wadde aze ono olwolutuse naŋŋamba nti nyamba ompe ku mawulire ne mugamba mwe muli mu kibiina mwe mukifunamu tosobola nagula mawulire gasiringi 10 kati Nantaba abadde ki gwoba omaliza Honorable Nantaba gwe nyimaliza naye nze neewuunya ebintu engeri gye bakolamu ebintu bano abasajja sigitegeera nagitegeera kati lwe bamututte mu kkooti mbuuza eyalagira nante nga bamaze okukwata omwana bamutadde ku mpingu Sebulime eyakuba essimu n'amugamba kati mukube amasasi afe yaali luddawa nga tonaba kunvunana Honorable Nantaba kubanga ye kubantu sosera okukwata twagala otuwe ekirungi eyakuba yakwatiddwa neyali aduumira Patreyo naye se yakwatiddwa bayitiddwa kati bulijjo balinda ki okuva bulijjo era balinda ki obadde kangende sagala nakulwawo kubanga njagala bateesa n'abala bateesi iPod obadde ogamba nange njagala nnyo nze ng'ow'NRM saagala muntu kwerimbika mbuuze ekibiina ate ndi bwa independent nze ndi kiriya njagala ojje ogende mu kamyufu k'NRM buli muntu akutegeere nti oli w'NRM lwaki obeera w'NRM nga tugamba nti ndi independent njagala omanyi kyenyinza okujjukirako mubaamu obuzibu mu kamyufu ako olowooza lwaki omuntu ajja mu kamyufu ngezani singa Kato oba kiti kya muwogo ne Kato ne bagenda mu kamyufu ka NRM Kato n'avaayo ng'awangudde wali mu kamyufu kyokka akamyufu akaabatono kyokka bwe bagenda mu kalulu ak'abangi oba nti baagala bwa ssentebe bwa ggombolola kiti kya muwogo yawanguddwa mu kamyufu ate n'awangula eggombolola kati wano era bino biteeka ku bakulu b'NRM abali waggulu seeke ne neeke bino era bebabikola DP awo wetusingira DP akamyufu kaayo kali kiriya etunula neeraba nti mwami Saddam ne Honorable Kaddu ani olowooza asingako bwe tuyinza okukwasa kaadi n'akwata kaadi yaffe obulungi ne wano kati omala okujja mu kamyufu k'NRM ne bagamba nti ate ne State House ereese ono wekoze eki
bweresa tena kwebona sente wa independent katukome ku nsonga eyo nja kuddira kampite butereevu njagala gendako ewa mukulu kansokewo Haruna amina sebo vaako ensonga gyoyogerako Kayiwa Haruna era okuva mu Jema omumyuka w'omwogezi wa Jema omumyuka w'omwogezi wa Jema Jema yo esinga okulambika ensonga 5 naye olwaleero kantambulire ku nsonga ya morals ensa emyaka 33 wansi w'enjuba mu Uganda ensa ziwedde mu bannayuganda twogera ku bupangisa obupangisa obulungamya eri bannannyini bizimbe n'abo abapangisa abupangisa tebutandise eggulo mu Uganda naye mukyala Betty Kamyanga akyali ku ludda lw'opposition yayogeranga ekigambo nti Mwami Museveni yose institutions era kituufu amateeka gano ge bali mu kukola agembagirawo tegajja kubaamu nsa buli lw'okola etteeka nga toyiseeko mu ba stakeholders ate n'olyoka oliteekawo libakwateko temuyinza kubulamu birumira Uganda erimu Mwami Museveni yasooka netta emisingi kubanga etteeka lyonna okugenda okukolwa musindike ba think tankers ne ba researchers bayite mu bantu bemugenda okukolera etteeka naye etteeka mugenda odditeekawo mwe mulowooza nti mugenda kulungamya naye Mwami Saddam nga bw'alambuludde ensonga y'abapangisa ensonga ya Toyo agyogeddeko naye okimanyi nti mu Uganda mwe muli abapangisa n'opangisa room naye landlord n'ava eri n'akubalira n'abantu boyina ate okusuza boyina okubeera nabo nojja n'ogamba nti nzize okupangisa ennyumba nina mukyala wange n'abaana 2 wabula bwe sisita wange bwankyalira landlord era CBS wano egenda neezannyanga kazannyo naye ng'erina obubaka bwesindikira gavumenti n'abantu bekikwatako katono nnyo mu mawanga agaakula bwe kiri mu mawanga agaakula bwekityo bwe kiri so kakati eggwanga mu gavumenti ya NRM tetuyina ssuubi ligenda kulungamya bino okujjako okuleeta obutabanguko kambawo ekyokulabirako etteeka ly'ettaka omutima gwe baalikoleramu n'obwangu olwaleero terubanga bukyalubanga lwa mmindi abalina ettaka bali babbako abaali batudde entende nga bali ku bibanja kwabo abalina ettaka balitunda baviirwe empiri kuba abali ku bibanja bafuuka mpiri waliwo abantu abaasenga ku ttaka nga bo balina ekigendererwa kyabwe bwe baweza emyaka 12 olwo ne balyoka bagamba buli muntu yenna abadde ku ttaka emyaka 12 oyo takyasaana kugibwako oyina kuyita mu kano na kano bwe todda ku nsonga eno ey'ebizimbe abapangisa waliwo abalina effubitizi nga baagala bakkakkanya abamu abalina ebizimbe abalina ettaka mu Kampala ne matawuni amalala n'olwekyo tujja kusaba abalina amaanyi abakulemberwa Kabwejiiro akulembera eggwanga kuba yagenda okonsetinga etteeka eryo agende mpola muteeke bulisaaki abantu mubatuukirire musomese ku radio ne mu bigundi byonna abantu babeere involved naye bwana Haruna emabegaawo mubadde motero gangamba oba obadde oyogera naawe naye eddoboozi libadde lisinga okuvaayo nga ligamba nti abanene mu gavumenti be bannannyini bizimbe byonna mu kibuga nge kaakati etteeka ate lizze kukwata kwabo be mugamba abanene mu gavumenti ate kati nali omulinga abaga nti ate bbi temwagala abanene baba bakwatireko tukikkiriza naye wali awanene ate we wali n'abatono ffe tulabye amateeka nga galina selective justice amateeka ago gajja kujja naye nga ennyumba y'otafiire onoozungirayo ota n'obugatto kyogenze kulungamya naye ennyumba ya Kayiwa yo bajja giyingirako enkya n'eggulu
abantu bajja kugamba amateeka ojja kulaba nga Otafire Kahindo Otafire n'abalala oyogedde kyakulabirako bulabi mpadde kyakulabirako kakati kanzire kasonga kakwata ku iPod era ngendera ku mulamu ogwo bweba tekumala kansooka enve mu kuwummulako tulyoke tweyongereyo zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda. Banabulebezi, cha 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 cha, babida Dr. Jose Kabine Sabasabsa.